Video yatandikise njagala wano musharinge video mwenna buli abadde ayaga buli ayagala Lumbuye. Buli alwanye ku Lumbuye njagala sharinge video. Buli alwanye ku Lumbuye wano njagala we sharingire video eno okone ka emoji wano we njagala okubawa ekinyusi. Banange mwe mutulaze nti chofula wanze kojo omugezi nefiriza wakadde ne ngamba kangene njogereke eri abantu because bantu mwe muli bakabi. Atena dala mwabali undercover. Njagala okutumira ko kubanna Uganda bannange mwe nabali undercover. Kati abagobe ekintu kya Lumbuye. Ekintu kya Lumbuye twakijja mu public domain. Chovola banga abantu abasinga kati baswadde. Ekintu kya Lumbuye twakijja mu public kiri undercover. Ate njagala okakasa banna Uganda kiri Lumbuye agenda kuvaayo nga taliiko wadde akasago. Ngata Lumbuye agenda kuvaayo nga temusasudde wadde sente neji. Sente za mwezo naze mwasasula. Bwena mwena chapters ezitana bakuweereza sente we zali supposed ogenda. Tujja kubagamba nti mwabettake mugende mubanje anza sente za mwego mwaziwa. Kino nkiddamu Lumbuye agenda kufuluma munnaku ezitali za wala nga afulumidde ku bwereere. Kino njagala mukitegeere. Tewabaayo muntu yenna yenna ajja n'abalimba. Ebintu bya Lumbuye byasazewo bibere kupa kuki undercover. Njagala okwebaza bannange mwenna abatwitinze muongere okutwitinga. Muganda wange Faustin Masaba. Muganda wange Faziru Mayanja. Na mwenna abakomandinga. Mwanyinaze Elizabeth Odoa. Mwanyinaze Patricia Sewungu. Muganda wange Kabuye Boston. Mwenna abakola ebintu. Mwenna! Mweyongere nekati mbasaba kati chemba saba njagala mutwitingire ministry ya take ya internal affairs njagala mutwitingire ministry ya take ya foreign affairs ministry je mutwitingira ya internal affairs na ya foreign affairs kubanga kati ngabwe nabagamba mu video yange eri esembayo nti Lumbuye engeri giyawambibwamu na kibayisaamu abakirimu nemba promising nti buli muntu yenne yengejingira mu kuwamba Lumbuye kati mbalaba mucha chancha oba babawaayo ku buchenji mutandise okugula wa mabala mutandise okola ki naye the time is coming tota kibenga tonna kikenenya andusu eno njogera ya Patricia Sewungu. Tota chibenga tunachikene nyandusu. Mwena tucha ba investigating ampora. Ateri inda kemiko ali aveyo. Kubanga ye kemiko ali ajakuvayo. Nga temuma nyinti avude na yo. Atule wa ansata aniko tugamba. 1, 2, 3, 4, 5. Njaga loku kakasaba na Uganda mwena nti Lumbuye jari. Era Lumbuye mwikomera jari mumu detention center jari mumu. Ngo mwano mubwe ya yogera wano ne mumu usito mugundi. Shakira ya vayo wano na ambu ulira betake. Oba mumu manye Shakira anti anyo mwenge. Oba akola bichi. Nenja galo baga amba Shakira gwe muito mutamivu. Etaka awo Shakira gwe muito mutamivu. Ye umuku baba deba forefront. Era ne Lumbuye tuamu tegeza. Nti mubantu abakulwani ridetake. Shakira yogwe muito anti mutamivu. Ya avudeyo na agamba nti. Wapi Lumbuye ino kulaba obwenkanya. Wamukitegera Shakira wano yavaayo kubanga yeba mukutte makomera gettake. Amakomera gettake bakuwaka kadi n'okubira abantu boyagala. Era Lumbuye mu detention center gye bamutadde yasobola okubira abantu. Newankubadde omugwe yakubidde kati yeebuzaabuza naye yo sijja gendayo. Mwami gwe Lumbuye gwe yakubidde simu nakubidde simu ne nkubuuza n'ogamba mutogenda kwogera na babuloga naye tulinze Lumbuye bw'avaayo ng'engeri gy'abadde akwesiga ate kibi nnyo njagala musharinge video eno bannayuganda bannange njagala okubagamba ekintu kino nti never ever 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 in your life trust someone binadamu omulya mmere tomutrustinganga. Tokgezanga konze nsiba mba gamba mwemwena bango berera. Nti abantu ekisinzo kubale tinga down. Kweku trusting omuntu. Kweku loving omuntu. Newe gamba mbunza I love you. Obera heartbroken. Nze kujo mgezi wano walu omuntu ya menya komu tima katono mfeno kufa. Chovola ba nagama nti kanzi.
ne mukyala wange we waka naye tunyina principles ne bwoba ondaba wanongo ino mukyale waka teka wo principles ku omwagalira tokera ku machano omugamba nti nina sente bwezi ti ensiwe yatuuse bannange muntu abantu abaalidde mu Lumbuye olukwe bantu abadde alya nabo abadde asula nabo na Lumbuye tumugamba wano n'agamba nno ne Lumbuye ogenda kuvaayo ogenda kulaba ebintu bino so njagala okukakasa banna Uganda Lumbuye nga be bamuwambe ettake I mean nga bamuwambe Istanbul ne mumubeeza beeza akawo bwe mamala ne mumutwala mu embassy bwe mamala ne mumutwala embassy mwami muwonge wakola omulimu gwa amaanyi nnyo ne Lumbuye nakugamba waleta kaveera Lumbuye waleta kaveera Lumbuye enjovu Gwe muwange mu abantu mwenna mwenna Museveni baatuma temumanyi nti tulina abantu kuno ku internet. Uganda has been made nti kintu kiri awo it's just ku eri ku simu yo. Ate mu abali ku simu mulaba ebitusinga. Kyovola bwe nkugamba nti wano sharinga video oba ogenda kumanyisa omulala. Bwe mutusala asalamu obuntu buno ne mubuteeka mu WhatsApp group eyo gye muli mumanyisa abantu. Omu chitegera omukyala azze wano nangamba mukyala mukadde nangamba kojja omwana wange Lumbuye yali atya sikyate mukyala weyo mukyale ye kyanna mukaka abana batulaba wano ne baterako bajjajja babwe video kubanga tebacha trustinga bino bi TV bya Uganda tebacha trustinga bino bi radio bya Uganda ngama 7 wenzi zemba nyumize ngeri ya tamu yatutira buli kimucho na natutire mwanyi zaffe kati mulabi olwalero abasubuzi byajjola bagaddewo olw'emisolo emingi omukitegera so bannange abali ku internet kuno mukole omulimu gw'amaanyi tutambudde Lumbuye bamwamuleta kwembase n'abalemerera era njagala bw'oba watwitingira ku Lumbuye wano njagala wekonere ka emoji oyimpeyo ne sheyemu Bwa watuitinga anti free Lumbuye. Ereyo hashtag mujongereko. Turkish government free our Fred Lumbuye. Eyo ye hashtag of Turkish government. Kubanga nze nyina mukwano gwange wano mutake ngambye. Who is this Fred Lumbuye? Abantu basiba boogera abantu bakola mu government. Ze mubombadi nze embassy tekibanga nawo. Abasaudi wano baba tako kashogi. Kashogi nno yeye twala bwetwazi mu embassy tebamu forcing nga Lumbuye bomwamu forcing nze. Neye tebafuna tweets butake buchange bawo kino kyetuuseko tekituukangako. Okitegeera so njagala mumanye nti wetuli alhamdulillah at least tuligiri ku final phase eyokununula muganda wa Lumbuye. Ambassador muwonge werira akalimu obuuka. Ambassador muwonge mukwano goli yaliwo gubaddira mbigere yaine yali akola bulungi ne bana Uganda negwe nosalawo ngokoze sobo bukisimanya obukiko bwa UCT abantu ba UCT njagala okubagamba nze kojo mugezi bwe mbanjogera ko mmwe na dalamu abavubuka bettake let me tell you this sirina kyenfuna okubogerako era singa tabadde gundi tabadde Fred Lumbuye mbadde sibogerako So temudeyo ne mwekubya yakanga muli eyo mwekubya yakanga mugamba nti akakasajja katuwogerako akakasajja kakola ki I don't gain a penny bwe mbamba ogeddeko singa muganda wanga anavaayo bulungi nalaba byenkoze atemba kakasa Lumbuye tachaddamu kubeera awe ttake kubanga ttake baatubuulidde kikye muli bulinaku muli awo muli mbalimba abantu temwina kye muli mukolera buddola bibiri dola n'abaana bali mbiyumba era wanyina ze gwali mu kiyumba e Saudi Mwanyi naze gwali mu kiyumba wa gwoli abaana abasinga bali ettake bali irigale. Omukitegeera. So, muganda wange patonku labye kulayini kozeeko. Muganda wange patonku labye kulayini ozeeko. Kanda be message pato ja mpereza njagala kujiwulira wano. Pato simanyi message jo mpereza oba oli kulayini kuno. Patonku lenge do mpereza message ne simanyi message jo mpereza. Ne patu twagala kusala magezi nenja kujja mugundi yon college so mwabana betake njagala okubagamba mwe mwena mwe nabe engaging mu kintu kino mwakole kichamu una ambassador muwonge yabatomeza mwandi badde muyiga nti bwe mwakwata abana ne mbatwale kyankwanzi mwalabo emivuye jaliwo
Ate njagala okwebaza abaana mmwe abaavuddeyo ne mukuba anza ne mugamba nti mukyayagala bakulembere. Era mugenda ku Sunday kulonda abakulu bammwe aba NUP. Aba People Power mugende ku Sunday. Mwami Edi nkulengera awo n'emirimu gyo gyokola mugende mulonda abakulembeze ba People Power. You sit mwino giteeka ku ttaka teyina gye bayamba. You sit mwino kugiteeka ku ttaka teyina gye bayamba. Mugiteeke ku ttaka. Kosegera. So, nze anzo okuvaayo wano ne nkuwogerako. Ekisoka nakugamba, audio zizo zokola. Zezi kukubo, oyina ebigambo bingi. Ate ebikolwa bye bitono. Kati ogambye mbu otwala abantu bagende kuba kolechi. Najja wano ne nkikuba ne nkugamba nti olw'omukuna. Embassy tegenda kubeera nzigule. Kati mwapapye mwabe embassy ne mukwata Lumbuye ne mukwata Internal Affairs.